erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe mwena abali yabatuuliriza abali ku Salt FM zonna omukaaga, abali ku Salt TV platforms twazimalayo okuvira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV wana wolinga olaba Salt TV tukulamusizaako era tugamba nti erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe. Twagamba mu programu eno y'emisingi nti tugamba nti erinnya lya Mukama ffe Yesu Kristo lyebazibwe oba erinnya lya Mukama lyebazibwe si lwakubanga olokose okulokoka okw'okutwala Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo kyokka. Ne waliwo ateeka okumwebaza nga tonaba kutwala Yesu Kristo okubeera mulokozi wa bulamu bwo, naye ng'ate olokose mu bintu ebisse abantu abangi. Abantu bafa, walabye okuziikibwa kwa Philip bawa Queen yagenze. Kiki kyolowooza kyabadde talina? Newankubadde ng'obukadde bubaddewo, ne mu Uganda tulinamu abantu abasukka emyaka gye yafiiriddeko, ate n'abato bagenda. Naye twebaza Katonda nti akyakukuumye ng'oli mulamu, era bwe tugamba nti Mukama yeebazibwe oddangamu buzinooga nti amiina. Amiina kitegeeza nti okoonyeemu, okkiriziganyiza naffe abagambye nti Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe atukumye nga tukyali balamu, yeebazibwe atulabiridde, atugabiridde, akulembera amagenda gaffe ate n'amadda, atuwadde ekisa okubanga tukyawuliziganya. Mwebale kubeerayo nga mutuwuliriza, mwebale okubeera ku Salt FM, mwebale okubeera ku Salt TV, mwebale ab'emitala w'amayanja okubeera ku Salt Media App, mwebale okubeera ku Salt Media App, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale okubeera ku YouTube ya Salt, mwebale okubeera ku Facebook. Noga nti nze nnyina engeri gye nneewaamu commitment, ngoberera ebintu bino mpola mpola. So twagala kwebaza Katonda nti abatandika abamu ng'ogoberera bugoberezi obijjeemu okuganyulwa. Katonda alina obujulizi bw'akoledde abantu bangi okuyita mu kuwuliriza Salt Media Group yonna wootukwasiza kasiteeba nga content ya Salt Media tosobola kusigala kyekimu. So twebaza Mukama ne luno tuluzibiza mbakulisaayo ku mirimu abatuuse waka ng'era mutuukidde ku Salt yammwe, Salt FM, Salt TV mu regioni zonna mwe tuli, ate era nammwe abali emitala w'amayanja abatuwadde obudde bwammwe n'otuwa essaawa nnamba. Abamu tokyusa na kukyusa wagirekako olinga bano abaakuno bagamba tewali nsonga lwaki bakyusa. So twagala kwebaza naye n'okutuula n'obanga owuliza. Abamu mutuula n'ebitabo n'okola notice era muziggyemu ebirungi. Nyina bangi benkomunikatinga nabo nga baali tebaplanize nakubaako kye bainvestinga mu Uganda nga bali bweru, n'abamu baali frustrated, naye kati nga baddamu ne babanga baddamu amaanyi, ne babanga investment zitandise okubaawo. Yes. So ewaffe Masaka bagamba nti ekigo ekimu tekirebera baana kuzannya. Ekigo kimu tekirobera baana kuzannya. Omwana bw'aba agudde asituka n'azannya, naye nga baali bagereza ku mwana mu magezi g'abakulu abo bakadde baffe bajjajja baffe, naye nga bategeeza ffe abantu abakulu kyonna ky'oba weekoonyeeko mu lugendo lw'obulamu tekikugaana kugenda mu maaso. Life is about moving on, nkibagamba bulijjo. So mbakulisaayo mu saavisi y'olunaku lwajjo, yabadde mu maanyi gaayo. Nsaba control room etuwe akaseera ako ke twafukamiriddeko ne tusabira Ssaabasajja Kabaka waffe okubanga awonera ddala Katonda waffe muwonya. His name is Jehovah Rapha, the Lord our healer. Awonya era bwe tusaba awulira.
twekomitinze olunaku lwajjo nti tugenda kusiiba ennaku zino 7. Nfunye messages nyingi n'amasimu agambuuza nti ze 14 za Afrika tutandise 14 nedda zino za njawulo ziri special zeeyawudde za kusaba n'okusiiba nga twegerera Mukama ng'ensonga enkulu ya Ssaabasajja Kabaka Katonda amuwonye. Kyonna ekimuluma ffe tetumanyi kimuluma, naye tumanyi kimu kyokka nti si bw'atyo Kabaka waffe bw'abeera. Bwe twamulaba si bw'atyo bw'abeera. Ate nga Katonda aga nti muleete ensonga zammwe ez'amaanyi. So eyo nsonga yaffe y'amaanyi. Eyo nsonga yaffe y'amaanyi. Ffe tulina Katonda ddala. Era Katonda gwe tulina awonya. Era ye Katonda atuwonya mu byonna nga bw'awonya mu byonna. Era bw'atyo basobola okuwonya. Naye ate bwe tuteeka Kabaka waffe mu maaso ge kyanguwa. So nga bw'olaba olunaku lwajjo ali ku Soroti TV twafukamidde essaala n'etandika ne tutandika okusabira Ssaabasajja. Naye olwaleero lwe tutandise officially okusiiba ennaku 7 zitandise this Monday Sunday service ng'ennaku z'omwezi 25 April yegenda okubeera climax, era nga tukkiriza nti Katonda ajja kuba akoze omulimu ogumala mu Ssaabasajja ng'amwongedde n'emyaka. Katonda awonya ate n'ayongera n'emyaka. Yawonya Keezeekiya kabaka n'amwongera emyaka 15. Yes, yamuwonya. Ate no ye Keezeekiya nabbi bwe yajja n'amugamba ogenda kufa biki biki, kaakati ye Keezeekiya ne yeesabira n'asaba Mukama amwongereyo ekiseera. Isaaya abatanaba kutuula, Katonda n'amugamba nti ddayo gw'obadde ogambye nti ateeketeeke ennyumba ye kubanga agenda kufa so tagenda kulama. Mwongedde ebbanga. So nze nzikiriza nti ne Kabaka waffe musabi kubanga ali ku rekodi nti atya Katonda, era nga nzikiriza nti mu kusaba kwe ng'asaba Mukama amuwonye. Bwe tugattako amaloboozi gaffe ffenna Katonda agenda kukola. So wiiki eno ennaku 7 za kusaba na kusiiba nga tusabira Kabaka nga item number 1. Nyina gwe mbadde nnyo naye bamuyita erinnya Kandireke, naye abeera Fort Portal, naye taata we mulwadde. Kaakati ye yagaa nti muffe mutuyambye abeeno, kaakati katusabire Kabaka ate tusabire n'abantu baffe. Era ekigambo kyabadde kiri nti Katonda agenda kuwonya nnyo mu wiiki eno nga bw'atawonyangako. Yes, amafuta g'okuwonya bwe gaba nga gava ku mutwe gakulukuta paka wansi ku bigere. N'olwekyo Ssaabasajja Kabaka ng'awonyezebwa, abantu bangi abagenda okuwonyezebwa. Kwalina omulwadde muteeke mu ssaala eno. Muteeke mu ssaala eno. Okusaba n'okusiiba kintu kinene era kigazi, era lyeddagala lyaffe erisembayo nga byonna biganye. Lyeddagala lyaffe erisembayo nga byonna biganye. So njagala kubeebaza okuba nti kyayingidde mangu mu mitima gyammwe. Tubadde twakalyamu wiiki emu yokka. Twasabira Ssaabasajja Kabaka olw'amazaalibwa ge nga tumaliriza ekisibo ky'ennaku 40 ne tumuyimbira n'oluyimba lwa birthday. Naye bwe yagenda okulabikako eri ensi ye ku lunaku lwokubiri olwa wiiki ewedde nga talabika bulungi. Kati wiiki emu gye tulidde emala. Kati wiiki eno yo tutandikiddewo okuwaayo emibiri gyaffe nga ssaddaaka ennamu, okusaba, okutakabanira Mukama, okwegayirira, supplication, Katonda atuwonyeze Kabaka. So mu kutuwonyeza Kabaka era agenda kuwonya ne ba subjects, agenda kuwonya abantu bangi. So bw'oba oli eyo ng'oli mulwadde obanga olina omulwadde, oli bweru,
mu mawanga g'ebweru mwebale nnyo ab'ebweru okubanga mwatwegasseeko nnyo obanga oli kuno Katonda agenda kikolako. Ate Katonda si mutono era si munafu. Era twogera bulijjo nti never make God small. Never make God small. Never make God small. So mu butafuula Katonda mutono, ensonga ya kabaka tugiteeke maaso ge, ensonga y'abalwadde bonna tugiteeke maaso ge, ensonga ate naffe endala ezitulina we zitunyiga nazo tuziteeke maaso ge. Zino ennaku 7 tezikwatagana na nnaku 14. Bwe tuzimalako ku Sande ku Mande nga 26 tujja kubakana n'ogwokuddamu okweriira. Kati okusiiba kwa May okulibera okw'ennaku 14 okwo tuli kulangirira bwakwo. Kikulu nnyo okubanga tutambula ne Mukama. Oli ayinza okuluza tusiibasiiba nnyo, tusabaasaba nnyo, naye munnange ffe bwe bulamu bwaffe. Bwe bulamu bwaffe era twebaza Mukama okutumanyisa amaanyi ge n'erinnya lye. Tetulina kinene kye tukola. Bassebo ne bannyabo abali mu masitaani bakola nnyo. Bakola nnyo nga mwe mulina okuba tumazi ssaddaaka ng'abamu balina kuwamba abantu. Balina kuwamba abantu bakulu, balina kuwamba baana bye babatuma bizibu. So, I rather serve God with all my heart than serving the devil when I even know the repercussions. Tutegeregana. So, tetwesiibya nnyo, tetusabaasaba nnyo, nedda. Naye kituyamba nti bwe tuba n'ensonga ne tulaga Mukama nti gwe twesiga yekka. Ekyokubiri, kituyamba nti relationship yaffe ne Katonda eyongera kunywera. Katonda tawangalira ku kulya na kunywa. Era nga bw'olaba nti essimu yo buli lwebanga eweddeko omuliro olina ogizaayo amasanyalaze bwe gasitationinga. Amasanyalaze bwe gasitationinga wogasanga n'ogatapinga ne gajjuza essimu yo. Kati God is power, extreme power, unimaginable power. So to tap into his power, you must be like him. You put aside food and water so that you may tap enough power to make you move. Okitegedde. Nolwekyo tunoonye Mukama Katonda agenda tukolera eby'amaanyi. Tunoonye Mukama Katonda agenda tukolera eby'amaanyi. Mbakulisaayo ababadde mu Sunday service olunaku lwajjo, naye ate mbakulisaayo nnyo ababadde mu service olunaku lwa leero. Nsabeera owa control room atuyambe atuteereyo service yaffe nga bwe tusitudde point of contact yaffe eya Ssaabasajja Kabaka, ekifaananyi kye ng'atudde ku Namulondo. Tugenda kukola bwe tutyo paka ku Sande. Tusaba tusiiba Kabaka ajjanjabibwa, Katonda awa abasawo amagezi, kubanga Katonda yawonya mu ngeri zonna. Katonda yawonya. Nayogerako n'omu ku bannannyini malwaliro, Dokita mukugu nnyo, era eddwaliro ly'endowooza lye liyinza okuba nga lirisinga mu Kampala. He's my friend. Ne mubuuza kiki kyalowooza ku kuwonyezebwa kw'abalwadde, kubanga ba high profile people bonna babaddusiza we. Nali ngenze kusabira muwala wange Judith Babirye, Mukama akumpera omukisa yonna gy'oli. Kati bwe twamala okunywa ne Judith Babirye tumaze n'okusaba we yabeerera mu ataaka awo ne banga nti director's office nzigula akwetaaga, bategedde dda wooli wano, bategedde dda wooli. Ne ngendayo ne tunyumyamu n'andaga nti enjiri agigoberera, naye ampa statement yentuukisizza okumwogerako. N'aŋŋamba nti ffe omulimu ogwaffe gwe tukola, Katonda yatuwa ekisa ekyo n'amagezi agabisoma ne tubirondoola, tulongoosa, tukola tutya. Naye kye tukola ng'abasawo
kwe kuteekateeka omuntu wa Katonda ye n'amuwonya. Wangi abasawo abakugu ate abatya Katonda, eno ye statement yaabwe era ye belief yaabwe nti Katonda yabawa amagezi agakola buli kintu, naye ate yakola final work. Yangamba, we prepare the patient, we do the needful, if it's an operation, if it's about prescription of the drugs and whatever, but we prepare that person and we wait upon God's power to heal. Navaayo nga nsanyuse kubanga eyakyogera ekyo expert nkugambe nanyini ddwaliro, ate nga mu Uganda abeeramu nga ne mawanga amalala bamwetaaga, naye nga bomanyi nti ndi musomi, buli wentuuka mba njagala mbeeko kyensoma. Nali njagala ye ambuulire balowooza batya ku bantu abawonyezebwa oba ku bujjanjabi bwe babagaba. Katonda baamuvaako bali independent oba bamanyi nti Katonda yakola omulimu? Nampa statement njagala ogitegeera olwaleero, ne bona oba olwadde n'ogenda mu ddwaliro oba oli mulwadde ng'oli mu ddwaliro, statement eyo njagala ebeere mu mutima gwo, osabenga Mukama nti Mukama bano banteeseteese bampadde eddagala lino na lino na lino na lino, gw'oba olikozesa era gw'oba omponya. So dokita yankolera bwe yantegeeza nti affe tuteekateeka ebiddirira ne tubirekera Katonda. Oba kulongoosa tebalina kye batakolako, naye bateekateeka, Katonda n'akola ebiddirira. So yesala ffe gye tusabye olwaleero abasawo bakolenga paati yaabwe ku balwadde bonna, naye okusingira ddala abasawo bakole paati yaabwe ku Ssaabasajja Kabaka. Amaanyi ga Katonda ge tukoowoola gamuwonye. So ate tutandise bulungi bwe twalangiridde nti tugenda kusaba n'okusiiba olw'okuwonyezebwa kwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi, Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Enkuba n'etonnya. Weewaawo enkuba etonye, yatandise kiro, olunaku erututeko kyerututeko, naye tekirobedde bantu kweyiwa ku Kanani okusabira kabaka waabwe. So ne bweba yagala etonye n'ekula okubiri n'ekula okusatu n'ekula okuna n'ekula okutaano n'ekusande, ffe tujja kusigala nga tuli ku mulamwa, kubanga n'enkuba tumanyi nga teva wa Setaani, enkuba ya Mukama. Enkuba ya Mukama. So Katonda enkuba agikozesa nga akabonero ak'okugimusa ensigo. Wangi enkuba kaba kabonero ak'okugimusa ensigo gye muba musize. Kati ensigo y'essaala yaffe Katonda okuba nti ku lunaku olusooka agitonyesereza enkuba, tukkiriza ebibala ebirungi eby'okuwonya Ssaabasajja n'abantu abangi ennyo mu ggwanga lyaffe Uganda n'abali emitala w'amayanja. So mwebale nnyo abaze olwaleero, mwebale okubanga tuyimiridde wamu ne tusabira Ssaabasajja, ne tusabira ensonga nnyingi nnyo. Okusaba kuno n'okusiiba tokugayaalirira, nkwegayiridde tokutwalanga by the way. Togamba nti waliwo okusiiba si kwe kuli okw'14 ate si kwana, naye kuno kwa Kabaka. Katonda alina kyagenda okuwa, agenda kuwa empeera. Agenda kuwa empeera. So tubadde emibiri gibadde gimanyiddemu, n'olwekyo katugizizaayo tutaapinge mu maanyi gali agawonya. Yesu yatugamba mu Matayo 17:21 tuwabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Wangi nsaba olunyiri baluteekeyo. Yesu yatugamba Matayo 17:21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Tuyinza okugayalagalamu naye kituuka ku mukulembeze ow'oku ntikko bw'atyo, kiba kya ngeri. Ffe bwe tulabanga
talabisenga bwateekwa kulabika tumanye ekyo kyangeri kati ekyengeri eyo abasawo kabakole ogwabwe naffe ekkanisa katukole ogwaffe wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. However, this kind cannot go except by prayers and fasting. So tusobola tutya okugayala ng'ate ekyokulwanyisa ekisinga obunene tukirina kyabwerere tibakituguza. Yesu tiyajja kutunda byakulwanyisa newankubadde ebyamagero, yajja kubigaba bugabi, yajja kubibunyisa. Bw'onyooma amagezi ge togamba nti oweereddwa amagezi, bw'ogakozesa tuba twebaza Katonda nti ogakozesezza. So tugakozesezza. Nduddewo awo naye nga nsonga nkulu era nebaza mwenna abanyiikidde era abatandikiddewo. Okay, nsaba banteereyo Pentagon njogereko ng'ogirabako awo olabe project gye tuliko gye tukakasa nga tujja kugituukiriza ate mu mulembe gwaffe. Mande tutandise bwe tutyo. Pentagon ekyaki egenda okuba nga yeefaanana yokka mu Africa, kyaki egenda okuba nga yeefaanana yokka mu nsi yonna. Tugyebaliza Katonda. Parking twalowooleza ddala ku generations ate ne ku mukisa Mukama gwagaba. Parking ya myaliro 9 abantu ba parking okuva ku ground floor paka ku rooftop. Aba parkings nga bw'okiraba kya mulembe nnyo nti ate baba basala busazi nga bayita mu terminals nga bakrossinga bagenda mu church. So kipya naye kikoleka, kipya naye kisoboka. Olunaku lwajjo lwabadde lunaku lwa accountability, ensi yonna yabadde kweri. Twebaza Katonda nti olwaleero ate abantu bakedde kuzzaako obuzza. Wangi olwaleero abantu bakedde kuzzaako obuzza. Mbadde ndaga wano wa kamera omuntu omu asinzidde kapcholwa ataddeko emitwalo 5. Asinzidde kapcholwa ataddeko emitwalo 5. We kapcholwa sebo sente zituuse. Tulabye abataddeyo 10, 5, 5, 2, emeka. Olugendo tebalutuukamu mu lunaku lumu, naye kasita osimbula oba ojja kutuuka. Olugendo tirugwako mu lunaku lumu. Abantu baali bagezaako okulaga empires ez'enjawulo ne baleeta okwogera okwo okw'okugereesa nti Rome was not built in one day. N'ekibuga kya Roma tebaakizimba mu lunaku lumu. Lwaki baagezanga baleeta kibuga kya Roma? Baagezanga baleeta kibuga kya Roma kubanga Roman Empire eruddewo nnyo. Ebiseera ebyali eby'okukomerera Mukama feesi ku musaalaba, obwakabaka bwa Roma bwe bwali bufuga eyo yonna mu Isirayiri. Era bwasigala bufugira ddala okutuuka mu myaka eyo egy'olukaaga eddi lwe byakyuka ne biva mu empera ne bidda mu paapa. Naye era bwe byadda mu paapa era baava mu kuba nti Roman Empire efuga nsi yonna, era ekigambo kye baaleeta nga kitegeeza enzikiriza ebunensi, Roman Catholic Church. But to build that empire tekyali kya lunaku lumu. So statement eri so inspiring. Ate bw'obanga ogoberera ebyafaayo osobola okutegeera kye kitegeeza. So twebaza Katonda olwawe twatuuse. Twebaza Katonda olw'omulimu gwe mukoze. Twebaza Katonda olw'obuwanguzi bwe mutuuseeko
bwe tutuukiddeko ewamu okuba nti mu nnaku 43 43 days mu mbeera eno eya covid bwe yatuyisa, mu mbeera eno ey'okuba nti ne bwe twavaayo mu lockdown emirimu tegitambulirawo tegitambula bulungi. As we are healing, also our jobs are healing. Kampuni nyingi zigobya abakozi bangi, abalala babasasulako bitundu. So mu nnaku 43 okusobola okukuŋŋaanya miliyoni 5,409 n'emitwalo 15,984 ezo zeeyongeddemu. Ate ezo zezo zetwabala ezaali zituukiddwako by Saturday noon sawa 6 ez'okulw'omukaaga buli banka twali tumaze ogijjako banka statement. Sente nga zeeyongeddeko emiliyoni 500,000 ekitundu ky'akawumbi ne miliyoni 49 n'emitwalo 15,984. Ezo 84 z'owulira ziba zivudde ku ngeri emisosososo gya zibanka bwe zitambula. Ffe bannakyalo obeera weebuuza noga nti ne kati bano abawumema abamanja kasanvu mu 23 babalaba ngenda zijjawa. So wabeerawo emisolo, wabeerawo bino, wabeerawo biri, sente ne zibanga tewali yawaayo 84 naye mu bibalo ogenda okwekanga nga bwe zityo bwe ziri. Kitegeeza nti on average ennaku 40 buli lunaku lubadde lukuŋŋaanya miliyoni nnaku 43 miliyoni ziri 5 mwana Katonda wange. Buli lunaku ennaku mu nnaku 10 buli nnaku 10 zibadde zikuŋŋaanya miliyoni 10 mu mmekaawo. Mbaliramu ekitali kyangu mu mbeera eno gye tulimu bannange. Mwebale kwagala kuzimbira Mukama, mwebale okwagala erinnya lya Katonda. Nawe kubisaamu kubanga eri abadde bagamba ffe twali tumanyiziweddeyo anyumya bw'atyo era talina kye yawaayo. Eyawaayo amanyi we yazijja era amanyi sente obugubi bwe ziriko kati okuzifuna. Era bw'owuliranga mu nnaku 43 zikuŋŋaanyiziddwa miliyoni 15,409. Okusooka kitegeeza nti buli nnaku 10 zibadde zisusa mu miliyoni 13. Naye at least kale katwogere kye tusobola okugatta amangu nti buli nnaku 10 tusobodde okwekolamu omulimu nga guli mu miliyoni 13,35. Taata eggwanga liba likoze, abali wano n'abali ebweru omulimu gukoleddwa. Twagambye twali twasembayo okugaba accountability nga 27 omwezi ogwokubiri. Bino byonna mbyogera nga bw'ogenda maaso n'okulaba Pentagon. Yes, figures ziwandiike buwandiise ate kyemanyi waziwandiise. Naye tukudiddemu nga tulaga omulimu ogukoleddwa bwe guli amakula bwe guli amatendo. Twali twasembayo okukola accountability nga 27 ogwokubiri 2021. Nga twakoma ku biliyoni 2 ne miliyoni 5,556 n'emitwalo 647,865. Oluvannyuma lw'ennaku 43 twagenza okuddamu okukola accountability kati nga ziri biliyoni 3 ne miliyoni 15 n'emitwalo 807,649. Nga kitegeeza nti mu nnaku 43
twongeddeko miliyoni 549 n'emitwalo 15,900 mu 784. Katonda akibabalire, Katonda abawo omukisa. Bassebo ne bannyabo, omwezi tetuli mu gwakuna, ndowooza nga tugenda okutuuka mu Desemba sente zino tujja kuba tuzimazeeyo. Entandikwa ya biliyoni 3 si yakusaaga n'akamu n'akatono. Omulimu ogwo nga bw'ogulaba nga tukoze amatiribo naago, twetaaga obuwumbi nga 110 bwokka. Obuwumbi twakafunako 3 bulinga 110. Bw'obuulira owulira nga bungi nnyo, naye awali okwagala tewali kirema. Where there is a will, nothing can fail. Ffe katwongere okukola omulimu gwa Katonda n'obwesigwa n'obwesimbu n'obwerufu, kigenda kwekola kyokka. Obanga owe Kapchorwa bwe yawulidde nga teziweddeeyo, yakedde mu centenary kuteekayo emitwalo 50. Twetaaga abantu abakwatiddwako ku mitima gyabwe, abantu akakadde kamu kokka bwe kati 1 million people, of which abawuliriza baffe basuka mu bukadde 8. Kubanga buli gy'otuuka Soloti esiimye emirandira. Soloti esiimye emirandira mu Western region, mu Central ne mu Eastern region. Mu North bayina TV yokka. Nina amawanga agatuliraanye bali ku Soloti. So twetaaga bannayuganda n'abalala abatali bannayuganda, abantu akakadde kamu nga buli muntu ataddeyo emitwalo 10. Balamu olabe ziba biliyoni 10. Abantu akakadde kamu nga buli muntu ataddeyo emitwalo 10. Kyekibalo kye tugamba okulaga nkisoboka. Kakati omuntu omu ng'ono omwami owe Kapchorwa akedde n'ateekayo emitwalo 50. Bwe tuba tubalira wali ku muwendo gwaffe ogw'ogamba nti twetaaga abantu 5,000,000, 5 million people, buli muntu atwaleyo emitwalo 2 gyokka. Wangi twetaaga abantu obukadde 5, buli muntu atwaleyo emitwalo 2 gyokka. Sente zibe nga zigwayo. Abantu obukadde 5 tebasobola kubula. Era ffe essala gye tusabira, gye twasabye, egamba nti Katonda abawa omukisa, eruddeeyo mulabe nga waliwo ekiri mu nsawo zammwe. Okay? Bwe munaalaba ekiri mu nsawo zammwe, ate musobole okubanga mufissa ate ne muwaayo nga bwe munaaba musobodde. So bw'otunanga omuntu omuwaddeyo emitwalo 50, manya nti oyawaddeyo emitwalo 50, katumukubaganyeemu emitwalo 2 bw'ogabiza aba awaddeyo ng'akiikiridde abantu 25. Wangi ne bali abantu obukadde 5 bwe twagala, nabo bangu bakuweza nga twekozeemu omulimo n'ogamba nti ngenzeeyo okulwa abantu 10. Bw'oba ogenzeeyo okulwa abantu 10, kitegeeza nti otwalayo miliyoni 2. Wangi kisoboka okuyoola omukisa mu ngeri bw'etyo, n'ogendayo okulwa abantu 10 n'otwalayo miliyoni 2, n'ogendayo okulwa abantu 50 n'oteekayo akakadde. Abantu bangi abajja okusiima nga guno omulimu tugumaze, naye abaguyimiriddemu temulyerabirwa mu maaso ga Mukama. Nasinkana omwami omu wiiki ewedde yava Busoga nga ye banka 5 zonna aziwa, agenda mu Centenary Bank n'ateekayo, n'anoonya Equity Bank n'ateekayo, n'anoonya Bank of Africa n'ateekayo, n'anoonya DFCU n'ateekayo, n'anoonya Stanbic Bank n'ateekayo. So twebaza Katonda.
ekyo kirabo omuntu okubanga gati kanta apingire wonna buli wamu kanteekeyo era yajja ne bu bank slips obulaga engeri gyagenza ateekayo ne mubuuza nti lwaki toteeka mwemu nakati njagala Katonda alabe erinnya lyange mu banka zonna 5 wangi njagala Katonda alabe erinnya lyange mu banka zonna 5 kitegeeza nti oyo Pentagon nga bw'ogiraba buli wingi gye banaayimiriramu Katonda agamba neyo wingi wazimbako n'eri wingi wazimbako n'eno wingi wazimbako n'eri wingi wazimbako tutegeregana so njagala kwebaza Katonda nti omulimo gwasimbula basebo ne banyabo obanga tulina 3 billion shillings ntandikwa omulimo tugenda guggusa tetwagala Katonda kutukozesaako kitundu ate ffe tuve mu nsi abalala bajje bamalirize nedda ffe be yakwasa ffe tugenda okumaliriza tujja kutambulira mu bwerufu tujja kutambulira mu bwesimbu tujja kutambulira mu bwesigwa nga tetutya abantu naye nga tutya Katonda twagabanya enjiri jjo ne tugamba nti ekituleetera okukola ebibi public opinion bwe banaatutegeera bwe banaatulaba banagamba batya Joseph twamusomye nga yagaana okwebaka n'emuka Potifari si lwa nsonga ndala yonna tasobola kukola kibi mu maaso ga Mukama so kyengambye ekyo bw'oba oyagala okukola ebintu ne bitambula bulungi totya abantu bangu bakuweta kikuubo naye Mukama tebamuweta kikuubo ye Katonda alaba wonna ye Katonda ayinza byonna ye Katonda akola byonna so njagala kubeebaza nnyo nnyini nnyo okuyamba omulimo gwa Katonda kibeera deliberate era waliwo ekkanisa eziri mu byafaayo nga zaayamba ne wabawo ekkanisa eziri mu byafaayo nga tezaayamba mubuulizi wa njiri we tuba tulaga kale ndowooza Pentagon oyo yagira agiwanulayo atuteera enyiririze ngenda okubanga ngabana nammwe ezinaavaako omukisa gwammwe nate Pawulo agamba mu Abafilipi essuula 4 tutandike ku lwa 13 tugende paka ku lwa 20 tuyinza n'ogenda ddala paka ku lwa 23 Philippians wiiki eno ngenda kwogera still ku nsonga y'okuba nti waaludde olina okuvawo olyodde waddako enjiri twagigabanya ejjo neerero omulancawa tugigabanyeeko jja giwulira ekiro wano ku salt media ne kumaca naye in particular eno program eya Monday eno nga twakamala okukola accountability ng'olaba nti naye mu mbeera yonna gye tulimu tusobodde okuba nti mu nnaku 10 tuba tukuŋŋaanyiza ssente essuka obukadde 10 mu nnaku 43 ne tuba nga tweyongeddeko obukadde 549 halo kinene nnyo tetusobola kivaako buvi katulabe abakola bwe batyo wadde ng'embeera nze olinaga nti anze sijja kuwayo naye Katonda alaba n'abo abawaayo nabo si lwakuba nti balina bingi naye bawaayo Pawulo yali mu njiri abali mu njiri tukozesa ssente z'abagoberezi tukozesa ssente z'abakkiriza okutambuza emirimu naye titukaka bwe tuba tuzikozesa tulina omusango ogusinga obunene singa tetukola kye tufunidde ssente ezo wangi bwe tuba tukozesa ssente zino tulina omusango ogusinga obunene singa tetukozesa ssente ezo eyo ebeera Yakobo essuula 3 olunyiri olusooka ndowooza Yakobo munzikirize tugendeyo okwo nga n'ekintu tuteesi kirala njagala omuntu aleme okulowooza nti ndowooza bwodde eno osobola ofuna ssente z'abantu n'okola by'oyagala not at all
Yakobo atugamba, Yakobo musajja musumba wa amaanyi, abeera muganda wa Yesu eyasumbanga ekkanisa, ey'omu Yerusalemi. Yakobo essula 3 olunyiriri olusookera ddala lugamba bwe luti, temubeeranga bayigiriza bangi baganda bange, nga mumanyi nga tulisalirwa omusango ogusinga obunene. Lumakinge, temubeeranga bayigiriza bangi, koma newankubadde ng'omulimu munene ogw'okubunyisa enjiri ke kakutanda n'oguyingiramu nga gwe bigendererwa byo birala, omuwendo gw'ababuulizi gusobola okuba nga guweze, naye nga n'ogw'abagenda mu Geyeena guweze. Temubeeranga bayigiriza bangi baganda bange, nga mumanyi nga tulisalirwa omusango ogusinga obunene. Olwembadde nsinga okwagala olaba neziddawo zonna ziwooma, kubanga eziddako kenzikusomeremu katono. Kubanga mu bingi tusobya ffenna. Muntu yenna bw'atasobya mu kigambo, oyo ye muntu eyatuukirira, ayinza okuziyiza era n'omubiri gwe gwonna. Naye bwe tuteeka ebyuma eby'embalaasi mu mimwa gyazo ziryoke zitugonderenga, tuyinza okufuga emibiri gyazo gyonna. Era laba, era n'amaato newankubadde nga manene bwe gatyo, era nga gatwalibwa empewo ez'amaanyi, enkasi entono ennyo yegagoba yonna amagoba yonna omugoba gy'asiima mu kwagala kwe. Era n'olulimi bwe lutyo kye kitundu ekitono ne lwenyumiriza nnyo. Laba, emiti emingi egyenkanidde awo okwokebwa akaliro akatono bwe katyo. Bigambo bya ngero nnyo naye nga bitegeeza kinene. N'olulimi lwe lunyiro lw'omukaaga lwe mbankomako. N'olulimi muliro. Ensi ey'obubi mu bitundu byaffe lwe lulimi. Ensi ey'obubi mu bitundu byaffe lwe lulimi. Olwonoona omubiri gwonna era olukoleeza namuziga w'ebitonde byonna, era olukoleezebwa Geyeena. Kye nanonye eno mu Yakobo kigamba bwe kiti, olunya olusookera ddala, temubeeranga bayigiriza bangi baganda bange, nga mumanyi nga tulisalirwa omusango ogusinga obunene. Kye nanonyeeyo. Bangi abalowooza nti ebirala by'okola byonna bikulemye, kati kogende mu njiri, basobola n'okusondera ssente, okukakananga ssente ezo bazisonze, balowooza oli mutuufu, naye nga okuma muliro. Era abategeera Katonda bw'aba awulira nga Katonda ddala tamutaddeeko okuyitibwa, takkiriza kuyingira mu eriyazi z'abayitibwa. Asigala mukkiriza, asigala mugoberezi, asigala asinza, asaba, byonna abikola, naye nga tali wali woba n'avunaanibwa ebigambo ebingi. So baganda bange ababuulizi b'enjiri ku bugazi bw'ensi eno,
togunjangawo kintu kubanga okukigunjawo kyangu okukijjawo kizibu. Togunjawo kintu basobole okuweereza sente and so forth and so on. Sente ziba za mulimu. Actually bw'olaba abayigirizwa Yesu yagenda kuŋŋaanya bonna yakuŋŋaanya abantu abayina bye bakola. Abadde avuba n'amugamba jangu kati nkulabge nkufuule omuvubi w'emyoyo, omuvubi w'abantu. Abadde esentala n'amujja katale agenda asolooza emyoyo. Dokita Luka abadde ajjanjaba abantu n'amutwala. Era bw'olaba emigeso gya Luka gyewuunyisa. Yawandiika nnyo ku bantu abo abaawona nga scientifically tekisoboka. Otabula otya ebitaka n'obiwandulamu amalusu n'ogasiiga ku maaso omuntu n'awona. Ekyo Luka yakirikodinga. Yalikodinga ebintu buli muwandiisi yalina ekigenderwa n'abantu Katonda be yamuwa okutuusaako obubaka. Makko naye yawandiikira abali ebweru wa Yerusaalemi. Tutegeregana. So Bayibuli etugambye nti temubeeranga bayigiriza bangi. Just in case nga byokola bye bikulemye leka kulooza nti oliko okuyitibwa. Leka kuyingira mu buweereza ng'obulabanga employment. Toyingira mu buweereza ng'olabayo mansirepe, olabayo ne collections, olaba bajja kuwaayo sente. Kubanga omusango ogusinga obunene gugenda kuvunaanibwa ffe abayimira ne twogera n'abantu ba Katonda. So bw'omanya nti oli loser somewhere, ate leka kuyingira ddala geyeena. Ate bw'omanya nti oli successful somewhere, kakasa calling yo olyoke oyingire mu bintu bino. Bw'oba mu bintu bino Katonda yagabirira ng'ayita mu bantu be ng'okakatibwako okubeera omwesimbu. Kati mazeewaawo Yakobo essula emu lwe lusooka temubeeranga bayigiriza bangi baganda bange nga mumanyi nga tulisalirwa ayogera musumba nga mumanyi nga tulisalirwa omusango ogusinga obunene. N'aleeta engeraawo eryata engeri gye litambulamu nkasi ntono bwe nti ye litambuza. Akabiriiti akamu bwe kati kookya ekibira. Kyovula bw'olina okwegendereza ani akukulembera. Asobola okubeera akabiriiti akookya ekibira n'akutwala mu geena ya bwereere. Okay. Tugenze mu kitabo kya tugenze mu Bafilipi. Abafilipi Philippians chapter Philippians chapter 4 tutandise no 13. Ngenzaawo Paulo we yali ng'ayogera Mukama bw'amukozesezza naye n'anookulayo amakanisa nga gaagaana okufaayo naye n'anookulayo n'agaaga afaayo abantu ye church. Omukisa gwe yabasabira nange gwe njagala obbasabira. Olwaleero mu programu y'emisingi temuliimu kalango, wuliriza buwuliriza. Abafilipi essula 4 okuva ku 13. Pawulo agamba bw'ati omutume agamba nti nyinzizza byonna mwoyo ampa amaanyi. Bagikutereddeko ku TV. Very good. Nyinzizza byonna mwoyo ampa amaanyi. Philippians chapter 4 from verse 13 we are going to share up to verse 23. Naye mwakola bulungi. Olunyiro olwo lumakinge kubanga lwammwe abali eyo abali mu kulwana okulabika nti Pentagon ezimbibwa. Mwawulidde accountability nemuddamu nemutandikirawo nemuzzaako obuza buli muntu agenda mu banka twazibawa. Pawulo agamba naye mwakola bulungi okussa ekimu n'ebibonoobono byange. Buli mubuulizi w'enjiri abonaabona kasita ebanjiri ntuufu. Ebigambo biba bingi ebikwogerwako, Katonda akuggulirawo oluggi ate ne Sitaani erudde eri nenaggulirawo abalabe.
olunyiriri kandukuwe kubanga bino nyinza obutaddamu kubyogerako mangu kati. Abakorinsi ekisooka 1 Corinthians chapter 16 verse 9 era Paulo yayogera. 1 Corinthians chapter 16 verse 9 Paulo agamba bwati, kubanga olujja olunene era olw'emirimu emingi lunziguliddwawo era abalabe bangi. 1 Corinthians chapter 16 verse 9. Kubanga oluggi olunene era olw'emirimu emingi lunziguliddwawo era abalabe bangi. Kasitoba n'omulimo Katonda nga agukuwadde ng'ate munene, aggulirawo abanaakuyamba ne Setaani ku ludda luli naye naggulirawo abanaagulwanyisa. Eyo Luzungu egamba for an effective door, for a great and effective door has opened to me, and there are many adversaries. Abalabe bangi. So wakati mu kutuukiriza Katonda kyaba atugambye okukola ng'abaweereza, wabaawo ebigambo bingi n'ebibonoobono n'abalabe, naye bw'oba omanye yakuyita tosagaasagana. Paulo kyavudde agamba mu Bafiripi essula 4 olw'ekumina nyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi. Nyina nange byempitamu nga bugingo naye nga si ku lwange baaba, naye ku lwoyo ampa amaanyi. N'agamba nti mwakola bulungi okussa ekimu n'ebibonoobono byange. Mbeebaza abooluganda, mbeebaza. Tewali awaayo ssente nga tawuliranga bye banjogerako. Tewali awaayo ssente nga tamanyi buzibu bwempitamu. Naye omulimu omunene bwe guti gwali tegusobola kuleka Setaani ng'ateredde. Aba alina okusiikuula buli asoboka okusiikuuka. Wangi omulimu ogufaanagana nga bw'olaba Pentagoni tegusobola kuleka Setaani ng'ateredde, naye tujja gutuukiriza. Paulo agamba nti naye mwakola bulungi, Bafiripi essula 4 olw'ekumina okussa ekimu n'ebibonoobono byange. Era nammwe Abafiripi mumanyi nga mu kusooka kw'enjiri bwe nava mu Makedoni nga siwali kkanisa eyassa ekimu nange mu kigambo eky'okugaba n'okuweebwa, wabula mmwe mwekka. Kubanga owulira kano nja kaddamu, wulira aga nti era nammwe Abafiripi mumanyi nga mu kusooka kw'enjiri bwe nava mu Makedoni nga siwali kanisa eyassa ekimu nange mu kigambo eky'okugaba n'okuweebwa, wabula mmwe mwekka. Bw'ogaana ng'ate oli kyaki oluusi n'okulwana n'olwana, ate Katonda tabulayo kyaki gyayimusa oba abantu bayimusa omulimu ne gugenda mu maaso, gwaggwa obadde tebaagukola. Ayogera bw'ati mu 16 Bafiripi 4:16, kubanga era ne mu Sesalonika mwaweereza. Wangi kubanga era ne mu Sesalonika mwaweereza omulundi gumu era n'ogwokubiri olw'okwetaaga kwange. Enjiri eteekwa kubuulirwa ng'olwa abasajja n'abakazi abali committed, abagandi ebyange kambigabane ne Katonda. Ono abuulira enjiri takwerabira naye okusinga yakutuma. Paulo agamba mu 17 Bafiripi 4:17 nti si kubanga noonya kirabo, naye noonya ebibala ebyeyongera ku muwendo gwammwe. Mumanyi bwe tunaategeka ne tuzimba ekkanisa etuuza abantu 3,800 amatiribo naago nga bw'ogalaba,
mumanyi omwendo ogugenda okweyongera ku bwakabaka bwa Katonda n'abanyooma kyaki bajja kujjanga batuule naye Katonda tagenda kwerabira gwe yaleeta ettaffaali eryo. N'ayogera bw'atwala 18 nti naye nnina ebintu byonna n'ensukkirira nzikuse bwe namala okwebwa Epafrodito ebyava gye muli evvumba eriwunya obulungi saddaaka ekkirizibwa esiimibwa Katonda. N'alyoka abasiikuulira essaala eno ngibasiikuulira era nja kugibasiikuuliranga. N'aga nti era Katonda wange Bafilipi 4:19 era Katonda wange kubanga buli ayitiddwa ateekwa okumanya Katonda kye yamuyita. Wangi buli ayitiddwa ateekwa okumanya Katonda kye yamuyita. Abatuuliriza sinze gwe mukkiriza naye mukkiriza oyo eyantuma. Kati nange omukisa gwe nnyinza okubawa kugamba oli eyantuma abawa omukisa. Pawulo kyava agamba bw'ati Abafilipi 4:19 ng'amaze okubawa background eri bwe bayimiridde naye ne mu bibonoobono ne mu biki byonna. N'agamba nti era Katonda wulira era Katonda wange anaatuukirizanga buli kye mwetaaga. Abawaddeyo namwe abasaba bagamba tugenda kuwaayo tulabye olugendo luliko bwe lutambudde nsaba Katonda akuviireyo gwe omulokole naawe atali mulokole. Era Katonda wange anaatuukirizanga buli kye mwetaaga ng'obugagga bwe bwe buli mu kitiibwa mu Kristo Yesu. Era Katonda era Kitaffe aweebwenga ekitiibwa emirembe n'emirembe. Amiina. N'alyoka agamba nti mulamuse buli mutukuvu mu Kristo Yesu. Abooluganda abali nange babalamusizza. Abatukuvu bonna babalamusizza. Naye okusinga ab'omu nnyumba ya Kayisaali ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeerenga n'omwoyo gwammwe. Essaala eno n'agisabye ng'egoberera engeri gye bayimirira naye mu buweereza. Mwebala okuyimira nange mu bibonoobono byange nange mbasabira Katonda wange atuukirizenga buli kye mwetaaga abawa omukisa in the mighty name of Jesus. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeerenga n'omwoyo gwammwe abali wano n'abali ebweru. Ye program ya Monday ey'emisingi nga tumaze okuwayo accountability. Abasoloti TV amawulire bali ku standby obedda mubalaba kamba weekyanya ate nga ne Salt FM etuuse weekolera programu yayo eyalindirira. Alozi asibugingo gegange omuweereza wa Kristo mwebale kukola nange mulimo guno gusobokera ddala. Genda maaso okubanga odduka okuteekayo sente. Ebisigadde Mukama akikubalire. God bless you.